Ate mwatuboli meja jeno mugwanga area Uganda yiye asime olwensonga nti mukawefube owokuleta ate muhozi kaine rugaba kuntebe boli jeno mwatu yekabire nadala bano abali munsiko netubuhabura nabamu kubaze babeerawo ate kyaddaki omukulu ye amanyiddwa nga Kakooza Mutale na ye ate mwatu gakaba gakomba oluvanyuma ate mwatu olwokubanga amajje gezo bye naye ne musalako kufamu ye esangibwa wali eruwero kubigambibwa nti ono abaddeko n'ebikolwa ebyekiyekera byabadde akolera kufamu ye nga bagamba nti ono abadde atendekerayo abayekera era omukulu Kakooza Mutale oba muyite Meja Kakooza Mutale avuddeyo ate mwatu n'agamba nti ngagezaako okwewozaako nti abavubuka ababadde batendekebwa babaddeyo ababadde be basanzeyo babadde ate mwatu batendekebwa ku byabuli limi oba kubya kubanga bategera ensonga za famu nebyo kulunda nebyo kola boli kimu ekyetaagisa mu byobulimi omukulu ono yewozezaako nga bajeno nadalanga amajje gamusazeeko bino byonna omukulu Fred Rumbuye yabyogerako n'agamba nti nga bakolera mutabani wa Tibuhabura ekkubo ate mwatu waliwo abasajja be balina ate mwatu okumiza omusu era twalabye essaawa zino nga omukulu amanyiddwa nga ate mwatu twalabye ku kyatuuse ku mukulu Alhaji Naduli yenga ye famire ye yeyongedde okubanga ate mwatu nayo eri ku bunkenke tetumanyi lwaki ate mwatu embeera eri bweti naye bano bajeno ate buli omu waali yejjusa ki ekyamuteesa mu nkola nga bagezaako okuleeta Tibuhabura kubanga bonna kati mwatu bali ku bunkenke leero mukulu jeno amanyiddwa nga oba muyite Meja jeno oyo eyatogomya bannayuganda Uganda yabakuba emboko okufobo fi olwokuwagira nga mwatu wabatu wagira movement mboko ziba zigenda kulya Kakooza Mutale essaawa zino yakaliko amajje gamuli bize gabagala nnyonnyole abaana babadde ku famu ye babadde bakolako ki yadde yeebozezaako n'agamba nti bano babadde bagezaako kubanga bayiga ebyobulimi naye ng'ate mwatu amajje gagamba atendekerayo bayekera ho emboz ekute wansine waggulu likinga ku PROJOURN or commenting gay.